Sinza Katonda abalungi nsanyusa okubalaba mu linnya lya Mukama waffe Yesu. Mwebale nnyo okujja. Ntuuseemu Colette, waliwo bye tubadde tutereezaamu. Waliwo enkyukakyuka empya ze twagala okukolamu. Simanyi oba mumpulira bulungi. Eddoboozi lyeryo oba eddoboozi livaayo bulungi? Waliwo bye tutereezaamu. Njagala kwebaza Katonda, leero ndi ne adimini bwali wano mu byuma emabega w'emizindaalo. Olwaleero olunaku lwa Sande, ennaku z'omwezi 26 Boxing Day. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa atusobozesezza okubeerawo. Tugenda kubeera a bit political and a bit biblical okusinziira ku biriwo. Leero sina security alerts, wabula njagendako mu politics. Politics oyo yennyini yagenda okubeera mu Bayibuli okusinziira ku mbeera eriwo mwe tugenda okujja service y'olwaleero nga tukontinuwinga n'ebiri bye twayogeddeko zino ennaku ebbiri nga 24, 25. Kiki ekyaleeta Yesu? Kiki ekyaleeta Yesu? Lwaki Yesu yajja? Kintu kye tukyaliko kye tukyasoma. Twagala bannaffe abatubuulira Yesu asooka azaalibwe munda mu bbo, kubanga tosobola kugaba ky'otayina. You can't give what you don't have. So twagala basooke bafune Yesu mu mitima gyabwe, bakole Yesu bye yabatuma okukola, balyoke bajje batubuulire Yesu. So awe wali video y'olwaleero. Naye nga sinabagenda mu video ya leero, njagala okwebaza abantu mwenna abaawulira omulanga gwaffe bwe twabayita okutukuŋŋaanyizaako buli ky'osobola tubeere nga tuwaayo eri abeetaavu. Njagala kwebaza Katonda omulungi ow'ekisa. Pastor Mwanguzi yakituukiriza bulungi newankubadde yasigazaamu obuntuntu obutali. Abantu bamuyitirirako ne bajja nga bangi n'abagamba biweddewo ne bakaaba. Abantu tata n'akaaba n'abuuza kati nze aba nagenda bba waaki. Pastor Mwanguzi n'agwa mu bbanja awo eddala. Kati ali awo abuuza bannaye tukoze tutya, bannaye tukoze tutya. So naye bambi mwebale nnyo, mwebalire ddala. Katonda omulungi ow'ekisa abampeera omukisa mwenna Bible and Politics platform. Katonda omulungi ow'ekisa abanjagalire, mwebale omutima omulungi ogwo gwe mwalaze oba gwe mwalaga. Katonda abanjagalire era abaddizeewo. Nawe Pastor Mwanguzi ali ku ground, omulimu gwo wakoze Mukama akikubalire. Njagala okuddamu okubajjukiza okugenda ku YouTube, okusubscribinga ku YouTube channel ya ASPRC Mubire Bible and Politics. Nagenda n'entandika brand, erinnya lyange linnya lya bizibu byereere. Wano mu bye tulimu, omuntu bwawulira ASP musirikale oyo yakyayibwa. Omusirikale yenna yakyayibwa e Uganda. Buli munnayuganda wali tayagala kulaba ku muntu ayitibwa omusirikale. Kati bwawulira ASP tayimirirawo. N'awulira asiimwe omuwesitana tayimirirawo. N'awulira Bible mwagikyawa. N'awulira politics mwamukyawa. Ebintu bina nabigatta lumu, ebintu bina bye musinga okukyawa. Nembigatta nembikomyawo mu mitima gy'abantu. Nengamba Mukama, nze Mukama mpise wano awazibu. Abantu bakyusa amannya. Abantu bakyusa amannya tayagalira ddala kumutegeera. Ulira Nabakoba ye Nyirabakobwa Ndabakoba Nyirabakobwa naye ssebo yawulira nga batuga maama bw'oba ozaala bawala bokka bakuyita Nyirabakobwa ewaffe Rwanda.
bakuyita Nyirabakobwa. Nagamba nze Nabakobwa. Abantu bakyusa amannya. Why? Batira ddala omuntu ava side zeeyo. Nze nagamba nedda. Nze Asiimwe, nze ASP. Eryo eddala lyange Afande Katongole yalimpa. Ye yantendeka nze UPDF tenninaako muno. Tenninaako sisayiningangako ku ndagaano ya UPDF oba ya poliisi. Eyanneetendekera yanteeka ku ddala lya ASP. Yangamba gwe wake wange oli ASP wano. Kunze Afande kasita oyogera. Kubanga ye yatendeka Mpigi district. Nangamba oli ASP Asiimwe Owire konze kyekyo taata. Kakati byonna nembisitula nembibaleetera era buli muntu eyatandika abantu mwanda banganga mumpitako. Ono wa SFC alina mustache. Eno mustache eno baga oyo wa UPDF wa SFC Asiimwe Owire wa Bible mubbi, pastor mubbi. Oyo mubbi wa bimu bya 10. Kwegamanga ebintu byonna ebinjogerako bikuleetera ddala okumpitako nga towuliriza kikyenjogera. Era nga buli muntu agamba oyo temutawaana. Era Museveni yaleeseeyo eyazze mu kifo kya Tre. Oyo mwana wa Museveni. So kati byonna nembigatta ne tubireta tukomyewo abantu tubagambe omuwesitana si mulabewo. Bayibuli si mulabewo. Okitegedde? Omanyi screen gye ndiko nnene kati. Ntunula eno mujja kundabanga obanza atunuze endali. Nsobola okundabanga atunudde ebbali bwenti. Kwegamba waliwo experience empya gye ndi mu kusoma wano admin gyandeetedde. Nange sigitegeera. So mujja kungumiikiriza bwe mulaba ntunudde eno mba ntunula eno. Bwe mundaba ntunula eno mba ntunudde wano. Okitegedde? So nenjagala mbikomyewo mbagambe omusirikale waliwo omusirikale nga si mulabewo. Omuwesitana si mulabewo. Bayibuli si mulabewo. Awo nembigatta ASP Asiimwe Owire. Bible and politics. Ne politics temuyina mukyawa kubanga politics kyekyo kyennyini. Politics yafuga byonooyambala, yafuga byonoolya, yanaafuga buli kimu. Leero bannaye nti nnyina tunula wano. Ate bwe ntunula wano screen mba njirese eno. Ate bwe ntunula eno mba ndi bbali wa screen mugenda kungumiikiriza. Kale mwawulidde nabagamba bagenda kukuba Kongo. Saabagamba nabagamba bagenda kukuba Kongo. Babadde baagala kuba side yeno. Beni basoose kuba side yeri. 5 bafu, 25 bali mu ddwaliro. Mwabirabye ekiro? Kati mujja kukakasa nti byenjogera mbeera mbitegeeza. Ebyo byo nabibagamba era nammwe mwabirabyeko. Ekiri e Kongo naye UPDF ebadde tenabagenda Kongo nga Kongo babadde tebagikuba. Nga babadde tebakuba Kongo tetuwulirangayo bomu. Why now mumala gendayo? Now katusabe Mukama Katonda wa Ibrahimu ne Isaka ne Yakobo. Nkwebaziza Mukama olunaku lwaleero. Nkwebaziza Mukama olw'ekigambo kye tugenda okusoma leero. Mukama nkusaboke osomese oyigirize. Mukama tuli mu Bible and politics kubanga Yesu gwe wennyini oli kabaka w'abakabaka. Era gwe okulira politics kyova olabira leero tuze kusoma Bible and politics. Mukama abasajja bo bafuukira ddala abafalisaayo, bafuukira ddala bakabona, abawandiisi bali be wasangawo be wajja okutugambirako enseefu n'emirembe. Mukama nkusaboke osomese oyigirize mu linnya lya Yesu Kristo. Leka emitima gyaffe gibeere ettaka eddungi, ekigambo kyo kibeere ensigo ennamu, kibale ebibala n'ebibala byakyo bibeerewo mu linnya lya Yesu Kristo mwana wa Katonda ayinza byonna tusabye. Amiina. Programu y'olwaleero egenda kuba nzibuzibu nange sigimanyi bwegenda ttambula. Wabula kyonna kyeneereeta kyatugenda okugenda nakyo. Listen. Bannaye screen temmalaayo nyina beera wala experience ey'olwaleero admin gyandeetedde nange sigitegeera naye mugenda kungumiikiriza. Oba nkutamemu bwenti oba nyambukemu nange simanyi. Mwalabye ebyabadde mu mawulire. Njagala kwogera ku bannaddiini bonna abayogedde eggulu.
nga tuli mu mazaalibwa ga Yesu akomye azaliddwa message gye baatuwadde na biki ebyabaddewo. Tosobola kubeera neutral mwene embeera gye tulimu e Uganda. Abo bannaddiini bagezaako okutulaga mbu bali neutral. Embeera eri e Uganda tosobola kubeera neutral. Either you're with us or you're with them. Either olina abanyigirizibwa oba olina abanyigiriza. Buli yagezezzaako okwogera nga asiiga akazigo alaga ng'embeera ennungi, oyo tali naffe. Yesu bwe yajja ng'embeera eringa bweri gye tubadde tusoma ennaku zino, Yesu yalagirawo sayidi n'amanya nti alina abanyigirizibwa. Musa olunaku lwe yakizuula, ne Musa ngenda mwogerako, Musa olunaku lwe yakizuula nti banyigirizibwa, banne banyigirizibwa, yasalawo n'asala eddiiro. Yali talina ngeri gy'asobola kusigala nga wa famire ya Falaawo ate n'asigala nga mu Isirayiri. Byonna yabivaako, biri yabivaako, n'agenda n'abeera ne banne. Bwe yabeera n'abanyigiriza, yabeera n'abanyigiriza. Bwe yali avaayo, yavaayo n'agenda n'abeera n'abanyigirizibwa. Mwe bannaddiini b'e Uganda, either you're with us or not. NTV eyina eggulire lye yasomye n'ekwata Ssaabasumba waffe ow'Abakatuliki. Ono omupya yakajja simwogerere ne bamuwanda ebigambo mu kamwa. Eggulire eryo mwalirabye. Ssaabasumba yagambye bw'ati, neewuunya pulezidenti bw'abanga awadde directive nti temukuba bantu, ate ne bakuba abantu, ate ne batakwatibwa, pulezidenti aba yalagidde oba aba teyalagidde, aba alina obuyinza oba aba talina buyinza. NTV editorial bulijjo gye mbagamba bagenda ne beeditinga bakoze bwe bati. Bana evidiyo y'olwaleero yo bannange oba mbeere wawano bwe wati bannange leero kye naguddeko. Wulira, bakoze bwe bati, bagambye Ssaabasumba w'Obukatuliki atendereza nnyo pulezidenti n'anenya nnyo bannabyabyakwerinda lwaki banyoomoola ebiragiro bya pulezidenti. Bagezaako mukukuutiriza. Mulowooza oyo omusajja takimanyi nti Museveni ye yatta Cipriano Kizito Lwanga? Abamawulire batandikiddewo mukulubeeseza ku Museveni. Leero oyo ye mujulira si bwe kyabadde. Yabuuzizza bw'ogamba nti tebakuba bantu miggo, ne bakuba abantu emiggo ne watabaawo akwatibwa, tuvunaanaani? Kati ani abasajja bakubye abantu amasasi Kalamojja ne batta omuntu olw'okunoonya ente ze ezize ze babadde babbye n'aziraba ne bamukuba amasasi. Yo PDF n'egaana okuyogera ekigambo kyonna n'egamba mubuuze ab'e Kampala abaatugamba obbatta. Tasobola kuddamu kibuuzo naye asobola okutta omuntu. Akulaga directives ez'okutta zaava Kampala. Okitegedde? Mugenda kugamba service y'olwaleero nga nzibu. Nyina okutandikira mu bintu bino tugende mu service tujja bitegeera bulungi. Bagambye Ssaabasumba yatendereza nnyo Museveni era n'amubuuza, era Ssaabasumba ayogedde n'atendereza nnyo pulezidenti okugaana okukuba abantu embooko. Bwe kityo si bwe kyabadde. Yabuuziza lwaki bwe bakuba abantu ate tovaayo. Editorial kati olwe mutandise, either you're with us or you're not with us. Kati wulira ye Kazimba Mugalu kye yagambye. Mwe bannaddiini kambabuulire, mukoze kinene nnyo okuwuddiisa abantu okuyamba ku gavumenti. Bakikoze bwe bati, service obwedda bayingirira mu order, abamu ne batuula, abalala ne bagenda, abalala ne balabira mu tenti. Tewali kuyingira mu kyaki ku lwa COVID-19 era abamu babadde bajja ekkanisa tebajjudde bulungi ng'abamu bwe babagobera ebweru bataddewo tenti. Njagala mumbulire tubadde ekayunga mu politics kulaale wabaddeyo social distance. Mwe bannaddiini kambabuulire bwe muyamba olw'okuba bakimanyi nti omuntu mu kyaki ajja omutima gumuli wamu. Mu kyaki omuntu ajja nga yenna yeeteeseteese okurisiivinga ekigambo ekibuulirwa ku kituuti.
era bamakinga sure nga bagamba abantu mubajjukize ku COVID-19. Museveni asigala yasikowalinze. Museveni asigala yasikowalinze mu kintu kino okuteekamu abantu fiya ya COVID-19. Lwaki bwe tubeera mu politics tewabaawo COVID-19? Ekyo weekitiibwa eyawummula Kityo Luwalira ye yakyogedde. Kityo Luwalira yagambye bannaaye, nze neebuuza lwaki bwe tubaako ebirala bye twagala okutuukiriza olwo COVID lwajja ate mulwe muba muyina ebyammwe COVID tabaawo. Oyo ye munnaddiini yayogedde n'agamba naye bannange lwaki injustice, lwaki musibira abantu obwereere. Kazimba Mugalu olwazze ku Olosent Church yagambye bw'ati. Kazimba Mugalu mugenderako nnyo ne bannagundya. Omanyi nabagamba mu mupiira wabawo kye bayita money marker. Sisobola kumaakinga Kaseija kuba simanyi byanfuna. Oyo namulekera Muwanga Kivumbi yamanye ebyenfuna. Sisobola gamba nti aleka ngobeere ono omusajja Kaseija endagaano ziyasayininze ndagaano ki. Sisobola kubanga ebyenfuna sibimanyi. Nange gwe nsobola gwe namaakinga omuntu asambisa okugulu kwa kkono yamaakinga asambisa okwa ddyo. Namba 7 aba asambisa ddyo amumaakinga asambisa kkono. Okitegedde? Ono namba 11 asambisa kugulu kwa kkono amumaakinga asambisa ddyo. Buli omu ofuna gw'omaakinga. Nze bannaddiini nabamaakinga. We bayita wempita. Kazimba Mugalu yagambye bw'ati. Naye kasooke mbuuze Kazimba Mugalu, senga otuuka mu ggulu, Kazimba Mugalu oyina gatisi ddala olowooza olitambula n'ogenda n'otuula Jenani Luumu waatudde? Oligenda n'otuula Jenani Luumu waatudde? Yagambye bw'ati. Ye bye yayogeddeko biibino. Abaana bazadde bato. Lwaki abaana bazaalanga bato? Batata mulekeraawo ate n'okuganza abaana. Ate era n'ekirala abaana abasomesa nabo bagudde eddalu basaana kuyamba. Ebintu byonna byayogedde bituufu. N'agamba bw'ati. Abakyala mulekeraawo okupeeka ssente ku basajja nga mugamba zino za kikyala. Ssente z'ekikazi ziwa omwami. N'omwami akozeseeko, naawe omwami tokweka nnyo era abadde akikola weenenye. Ekyo kye kyazaaza Yesu. Yesu yazaaza kujja kubawa ssente, kuwa ssente babbaffe ne bakyala baffe. Ogwo gwe musango omunene nnyo ogw'okwenenya. Meandering is beating around the bush. Alemereddwa okwogera ekintu ekituufu. Kazimba Mugalu bannayuganda ekibaluma kiki? Ebyobufuzi ebibi bye bireetedde bannayuganda okuzaala nga bamyaka 11. Bino byonna bye mwogera munyiga nsanja bavu ebbwa temuli ku tteeko. Ebintu byonna bye mwogera mbunno tukuume emirembe, okwagalana, obumu. Museveni ayagalikika, gavumenti ya Museveni ayagalikika. Kati oyinza okugamba omwana wa Kirevu ayagale gavumenti era akole ne gavumenti mukago ki omwana wa gundi gwaba akola ne gavumenti. Omwana wa Zebbula akole mukago ki ne Museveni mwabatukaka okwagala gavumenti. Simanyi mbuno twagalane tukuume emirembe kuki? Bayibuli egamba bweti Yesu bwe yajjira abanyigirizibwa. Kazimba Mugalu bwe yabadde ayogera ne bannaddiini abamu tebaayogedde ku kiki kireeta mbeera eno. Kyekiri ani Ezeekeri yakyogerako n'agamba bw'ati. Baddidde ebbwa erirabikako ddala bwe riti nga litonnya ne bagamba bali bulungi embeera nnungi nnyo tewali mutawaana naye ng'ebbwa litonnya. Bagezaako okubikkirira okutulaga nti embeera eri nnomo naye ng'embeera mbi. Kiki ekireetedde abaana baffe okuzaala nga ba myaka 11? Kazimba Mugalu ekyo kyerina okuyogerako. Yesu kye kyamuleeta. Nabadde mbasuubira okubuulira enjiri ya Yesu. Yesu kye kyamuleeta omuntu ategeere. Wakiri mwanditubuulidde bubulizi kiki ekyaleeta Yesu? Kubanga eddiini zaaliwo. Kiki ekyanaawula Yesu okujja? Kiki ekyanaawula Yesu okujja ng'eddiini zaaliwo bwe ziba zaali ntuufu, bwe ziba zaali nnungi? Bakayafa baaliwo.
ab'ebyobufuzi baaliwo, ab'ebyaki baaliwo, kiki ekyamunaawula okumuleeta, kiki ekyali tekituukiridde. Ekyo kye twabadde twagala mujje mutubuulire, mujje mubuulireko abantu nti obuddu bwe bwaleeta Yesu okukutula ekikoligo ky'obuddu. Omuntu ye yeekubemu ttooki alabe eddala ndi mu buddu oba nedda, ndi mu buddu oba nedda. Waliwo ebintu bye mulabanga ebyokusaaga, waliwo ekintu Museveni kye yasiba eky'okuyimba. Omuntu yekka amanyi amaanyi g'okuyimba e Uganda, His Excellency Kyagulanyi. Okuyimba okwo temukuyita kwa okuyimba okuviira ddala mu Bayibuli, okuyimba nnono ya Katonda. Okuyimba kuyina amaanyi. Katonda yatonda bamalayika bonna n'atondayo ne special malayika nga ye akola ku music. Naye n'okuyimba obuyimbi omusajja yakuggala. Wulira, Pawulo ne Siira baali mu kkomera nga babasibye abaweereza ba Katonda ne basinza Katonda ne bayimba. Bayibuli egamba ne bayimba, abasibe bonna ne babawulira, abantu ne bawulira okuyimba ne kufuuka okuyimba, amaanyi ne gava mu kuyimba ne gakutula enjegere ne bateebwa. Okuyimba tokuyita kwa kusaaga. Omusajja assa okuyimba. Bw'onoosoma ekitabo kya Isaaya essuula 49 okuva ku lunyiriri lwa 13, Bayibuli egamba situkoyimbe. Gwe Sayuni situkoyimbe, gwe ggulu, gwe ensi situka, musituke muyimbe. Bwe baabagamba nti musituke muyimbe, Bayibuli egamba Sayuni n'akaba n'agamba woowe mama nnyabo nfudde nze Katonda wandeka. Katonda n'amubuuza ate nga nkuleka ntya? Oba embeera gy'olimu efaanana etya gwe situkoyimbe? Museveni yatta okuyimba ng'akigenderedde. His Excellency Kyagulanyi yekka y'amanyi amaanyi agali mu kuyimba, era yali mu kwekisasayizinga amaanyi g'okuyimba. Abalala bonna waliwo abantu abaafa naye nga balamu. Sebadduka mulamu okusinga mayinja. Waliwo eno famire eno eri ennyo embizzi eneyawana ekiwaatule. Taata we yali embizzi ng'agenda eyindi y'okusoma, n'omwana ali embizzi ewa maama Looda, era gwa wakana genda okebera agataliiko nfuufu. Bamusambira ewa maama Looda nga yeefudde kalekyezi. Amanyira oyo omwana ayagala embizzi. Omwana asobola okuyimba naye yakwata ekirabo n'akitunda, ekitone yakitunda. Kataddawo kugira ssebo poliisi eri omuntu asaze ogundi oluyimba lwange ngo taŋŋambye, oyo ne bamusiba. Ssebo waliyo omuntu baŋŋambye eriyo omuntu alina ennyimba zange nga teyasasudde, oyo ne bamusiba. Senga yali akozesa ekitone kye teyandibadde namu ebyo, naye tamanyi maanyi gali mu kuyimba. His Excellency Kyagulanyi akuba oluyimba era n'aluteeka awo. Oba olukyusiza mu Lunyarwanda, oba olukyusiza mu Luwarabu, oba olukyusiza mu oba olukyusiza mu Lwebuwama. Omanyi naffe Ab'ebuwama tulina olulimi olwaffe. Nabagamba Buwama erina okubeera mu vidiyo zange atayagala gwamanyi. Ebuwama tulina olulimi olwaffe, tulwogerera Buwama. Gwe lweyagala okukyusa gw'okyusa oba mu Lunyankole oba mu Luki gwamanyi. Naye abalala bwe bakuwulirako mbu wayimbye oluyimba lwe. Eyo pulogulaamu nnamba ku lugambo. Gundi yayimbye oluyimba lwamu ne poliisi emunoonya, naye agambye ate ye yaluwandiika, yali alusibidde mu mugugu, munne n'alubba. Kati ate ogwo omugugu bwe bagumusikaako mu wino mwe mwali oluyimba lwe yagenze okuwulira, ate nga gundi yaluyimba. Kati poliisi emunoonya n'omugugu agusasule. Byonna biri awo tebitegeerekeka. His Excellency Kyagulanyi tolimuwulira ng'ayomba nti bannange ennyimba zange. Abaana bazizeemu ne bafuna ssente empya n'enkadde. Kyagulanyi tebimukwatako. Era nange njagala kuddamu olwa Ssebadduka, era bannange mumpagiranga. Ngiradduddamu mu lulimi lwonna lwe nnaasobola. Mwe kasita munaawulira endongo temufaayo ku birala. Okuyimba nako omusajja yakubba e Uganda yabagaana okuyimba. Naye wulira, jjo we twasomye ku Yesu ekyamuleeta okujja abantu mu bikoligo, okutuggyako ekikoligo, okutugyamu ebyuma ebyali mu matu eby'obuddu, ng'abaana n'abaana b'abaana bali mu buddu, ng'abasajja baakituwulira tebaagala tuteebwe okuva mu buddu. Bayibuli egamba bw'eti, bw'ogenda ku lunyiriri olwokusatu lw'essaasomye leero lwendeese, Isaaya 61 essuula ya 3, Bayibuli egamba bw'eti, n'abagamba bw'ati nti kati tutereeze bino ebintu, abantu tubatikke engule, abantu tubalwanirire bave mu kikoligo batikkibwe engule mu kifo ky'okusaaba evvu.
batikibwe engule mu kifo ky'okusaaba evvu. N'agamba nzize okusimba essanyu awabadde ennaku, nzize okusimba emirembe awabadde entalo, nzize okusimba Isaaya alanga Yesu ekyamuleeta. N'agamba abantu bano bwe tumala okubagira bagenda kufaanana ng'emiti egyasimbibwa emivule emigumu nti bwe banaanywezebwa ne bafuna emirembe ne bafuna essanyu ne Katonda yennyini ajja kugulumizibwa. Tolina muntu gw'omugamba mbu tebagenda mu kyaki nga bali kudduka. Tolina bw'ogamba abantu nti tebawadde bimu bya 10 nga bizinensi zaabwe bazitta. Tolina bw'ogamba wa bodaboda awa ekimu eky'ekkumi nga jjo yakoze ne bamukwata emirundi 3 buli mulundi bamuggyako emitwalo 2 egyasembyeyo yeewolamyewole. Ebyo mbyogera kuba mbimanyi. Waliwo omuntu omu aŋŋambye naye mwana gwe ali eyo Germany asese n'ambuuza naye mwana gwe bino ebintu byogera bituufu oba obeera otulimba? Oyina example zotuleetera nga bwe wakula oba obeera otulimba kugamba ng'oyagala puroguramu egende? Sina kintu kye mbabuulira nga saakiyitamu. Sina kye mbabuulira. Sibabuulirangako nti nno natembeya kuba sitembeyangako. Saatundako ku scrap, saatembeyaako, saakola ki ekirala sabba. Njeko buno busukaali twabubbanga kuyigiriza taata nti gula sukaali abeerewo awaka. Kubanga mbeera nkimanyi nti nja munywa mu kyayi kiki ekimunzibisa. Kati bwe bamuleeta nga wa mulwadde kukamula Katonda n'ogamba nga tebannamumalamu nze kansooke nzijewo owange n'ojjako owuwo. Kuba sukaali alina olugambo n'akukwata wano. Nakubuuza wire sukaali ali kiki sukaali n'omubuuza ye afande. Ate kati sukaali omuleeta wano nga ndi ku lubimbi oleetawo otya sukaali? Nakubuuza tunalaba ku sukaali n'omugamba walla sinaba kulaba ku sukaali. Nakubuuza wire tonakwata ku sukaali? Mugamba taata kati sukaali ali awo wakwonoona kakali ate sukaali n'alyoka akukuba empina n'atandika obbukulondako. Nakubuuza kiki kino? Nobuuza ate mu nnimiro mulimu sukaali taata? Oyo ye naye sibbangako nti ngenze kubba. Ekyo bakulimba. Kati ebintu bye mbagamba nga mbitegeeza mba nabiyitamu oba mba nabikola. Yesu agambye wano Isaaya alanga agamba abantu bali mu kunyigirizibwa naye okujja kwa Yesu kugenda kukyusa ebintu. Awali okunyigirizibwa wabeerewo emirembe. Nabadde nsuubira bannaddiini abamu naddala nga kati nga Kazimba Mugalu tiyayogedde ku gavumenti ebintu byonna byeyayogedde tebiina makulu. Si bya kiseera kino. Kituufu kibi nnyo abazadde okwagala abaana baabwe. Kibi nnyo abaana okuzaala nga ba myaka 11. Naye ekinyusa ekyabadde ekinene lwaki tewakyogedde? Kiki ekireeta bino ebintu? Gwe byogera Museveni yagamba kasita abaana bamwe baba balamu ne bwe banazaalira ku myaka 7. Museveni yakyogera nga ali ne Janet batudde bwe bati ne bagamba naye ate bo omwana waabwe oyo omuwala omu ku baana baabwe oyo ku Patience n'oli munne waliwo yafuna olubuto lw'omusirikale wa PPU ne bamutwala ne bamugjamu olubuto. Lwaki olubuto olwo mwalugjamu? Anti okuzaala kirungi gundi ng'okyali muto. Janet lwaki wajjamu olubuto lwa muwalawo? Leka ntunule wano. Anti bwe ntunula eno mbeera bannange oba ntunula wa? Oba yeeno. Screen ensobedde leero. Nja bitereeza nga admin agenze. Buli ekintawanyiza nja kukikyusa enkya wamma temufaayo. Kuba ali wana monitoringa ndaba mutemufaayo. Nja bitereeza enkya nga agenze. Okitegeera? Bwe kibanga okuzaala ng'omwana muto kirungi. Lwaki owammwe mwamutwala ne mumugjamu olubuto lw'omusirikale? Mwali mulese n'azaala omwana w'omusirikale. Ate Janet najja n'atulimba mbu omwana we yafumbirwa ali virgin. Okakasa oyo omwana yafumbirwa ali virgin gwe mukazi gwe. Nga mwamugjamu olubuto ng'akyasoma wali ku Siteperet simanyi biki. Wali ku gundi ku Kabakanjagala. Si we baasomerawo ku Kabakanjagala. Mugeze mwegaane. Nze mumpita wa kusaaga ku inki gwe nnina. N'omusirikale nsobola omubabuulira. Ne gye yalaga nsobola obbabuulirayo. Ebyo byonna birungi Kazimba Mugalu. Naye lwaki tewayogedde ku kinyusi? Either you with us or not.
either you are with us or not. Gwe wamma Bible egamba bweti ndi ku bintu ebyaleeta Yesu byenjagala abantu babitegeere. Bwe tuba twagala okugoberera ebigere bya Yesu mwe basajja mwe bannaddiini mukole Yesu kye yakola. Mulina kusooka kukola Yesu kye yakola. Era wano we neebaliza ekereziya Katolika, wano we neebaliza ekereziya n'abamonitarinze bonna ekereziya yayogedde message. Ekereziya kye baakoze ne baddira obubaka bwa Ssaabasumba ow'erubaga yasabisiza eruweero yabadde azzeeyo okusiibula ab'eruweero kasana ne bagikyusa ne bagamba atendereza nnyo Museveni olw'okugaano abantu okubakuba kibooko ate n'anenya okubanga ate tebabakwata. Ekyo omusajja si kye yayogedde. Nkugambye twakola Interreligious Council, nze mwogezi kati natandika nze Chairman kati nze mwogezi waayo. Tuli basatu, nze Sheikh Galabuzi ne Bishop Semwogerere. New Supreme Interreligious Council temujja kutuwanda bigambo mu kamwa. Ssaabasumba ekyo si kye yayogedde. Ssaabasumba tannaba kukyogerako bw'atyo. Ssaabasumba tannaba kugamba nti atendereza Museveni. Yabuuzizza bw'oba tuyagala bantu kubakuba kibooko, ababakuba kibooko lwaki tobakwata? Lwaki toyina ky'obakola? Mulowooza oyo Ssaabasumba takimanyi nti Museveni yatta Sipuliyano Kizito Lwanga alyoka amutendereze. Olowooza ekereziya yasirika? Ekereziya tekimanyi nti abo abantu be batakaggwa? Mwe mulowooza tetukimanyi nti Hassan Kasinje alina omukono mu kuttakaggwa? Era bagambye bannange nalabye Abanyarwanda ewa Katikkiro mbu Abanyarwanda babanja ettaka mbuno balina ettaka ekibuye ndeeba kibuye mbuno balinawo ettaka era baze wa Kabaka tugambire Ssaabasajja alina ettaka lyeyawa musajja we avaamu Abanyarwanda wano ekibuye tulyagala tuzimbewo. Kigali yenna mwamuzimbe ne mumumala. Kigali mwamumaliriza mwamutereezezza. Kigali mwamuzimbye ne mumumala. Mbu munnange Katikkiro eyebweru batusosola nnyo tugambireko abaana. Oyo musajja Kananula si ye yatta omuntu. Oyo musajja Kananula yayogedde si alina emirambo mu ttaka. Kananula si alina emirambo mu ttaka. Bwe tubeyogerako tubeera oyo musajja si ye yatta abantu n'agaana n'okgenda mu kkooti. Si ye yatta abantu n'atabaako kyakolebwa. Oyo Kananula. Mulowooza ffe twerabira. Mmwe mututte ffe tusigale nga tubaagala. Katikkiro yabagambye mbadde sibimanyi siwulirako mbuno baabawa ettaka. Era babawa Mundeeba kite baabawa egindi. Agamasaza gonna aga Uganda gonna ge Ssaabasajja Kabaka abawadde Kisoro, abawadde essaza lye ery'Ekisoro. Mugende muzimbe Ekisoro kuba kijja bbanguyira okuva Ekisoro okutwala ebintu byammwe e Rwanda n'okuva e Rwanda okubireeta Ekisoro. Abawadde essaza lyammwe, abawadde essaza ly'Ekisoro. Mbuno Ssaabasajja munnaye tuwa ettaka Mundeeba. Yabawa ettaka Mundeeba. Abanyarwanda mbu Muteesa yabawa ettaka Mundeeba. Mbu simanyi omusaayi gwaffe gw'Abanyarwanda n'Abanyarwanda musaayi gwaffe lwaki mututta. Mwabe South Africa ndabyeko mbu Kandiho azzeeyo wo mu South Africa. Simanyi oba bamuleese kolera eyo oba azzeeyo buzzi. Abe South Africa Kandiho ali eyo wa Ramaphosa. Kandiho ali eyo mbabuulira mwebereremu abe South Africa. Mbu bagenze ne batuwabire wa Katikkiro. Mulowooza mmwe bye mutukoze tetubiraba. Olaba n'embwa emanyi gye bajagala. Embwa esobola okumanya wa gye bajagala nga ne bwe battente ne baabya olumbe ku lumbe lwa wante. Embwa tegendayo. Netagendayo nesigala ewaka nebeerawo enjala n'egiruma ng'ekimanyi senga esala n'egenda wali baje. Kati mwe mwagala ffe tubagalire kuki? Kananula toyina omuntu mu ttaka, toyina emirambo mu ttaka ogutali gumu egitali ebiri. Toyina mirambo mu ttaka. Muteesa yabawedda. Ssekabaka Muteesa yabawadde ettaka. Muleete ebyapa byalyo. Muleete we mwawandiika. Abo abasajja ate muleka mbabwira abo abasajja bazibu basooka bwe batyo. Museveni yajjira mu mirembe watyo. Mujjukira Obote, mujjukira history. Obote yajjira mu kanzu najje Mmengo. Abanyarwanda tumaze bafunza bajjidde mu kanzu bazze wa Katikkiro wa Buganda Ssebo Katikkiro. Wegendereze nnyo omuntu ajjira mu kanzu. Mujjukira Obote ne mumubatiza Bwete.
mujjukira abaganda bwe mwabatiza Obote Bwete ne mugamba maama ono mutabani w'omukyoli bamuyita Bwete ono Bwete era bannaye gwe tubatuwa era kakati wamma gwe Ssaabasajja Kabaka teweesimbawo tukola alliance ne UPC ebyava mu kanzu mwabiraba Kananula yaggunze kanzu abo abasajja bwe mubasembeze Mmengo abo abasajja bwe mubasembeze Mmengo basooka bwe batyo abo abasajja ebyo temutunyumiza musayi gwammwe kuyingira twagala na kugwenazaamu twagala tufuneyo eddagala tugenda kugezesa eddagala eri tunazaamu ddiini ez'Abanyarwanda tuzoze zifulume Uganda mu linnya lya Yesu ate zifiire eddala ekyo ekintu kituveemu ngenda kugenda nso yalinga David nejjeko erinnya lyakava kule ndyejjeko nejjajja yali ntuma gyali mu ttaka ngende mugambe ku kijja kye mugambe jjajja erinnya lyo ndikuddiza Abanyarwanda muli babi ekyo tukiwugere naddala mu abaganya okubeera wansi w'omukono gwa Ssaabasajja Kabaka mwagala kubeera mu nsi etali yammwe ate nga mmwe mufuga ate ku mpaka mujja kuŋŋamba ne Yusufu yafuga gundi Misiri gundi nga si mu Misiri Katonda yamuwa n'afuga talinayo muntu gwe yatta tebakugambangako nti Yusufu yagenda ku ntebe ngassa abantu emitwalo nkaaga eruweero Yusufu yataano Obama yafuze America Obama yasaani Obama yataani okujja mu ntebe temutunyolera byawandi omanyi muli balungi mu kunyola ebyawandiikibwa era Mukama asobola okukuwa n'ofuga ensi gy'otazaalwa Mukama bw'akuwa okufuga ensi gy'otazaalwa tosuulayo mulambo era bw'ovaako basigala bakaaba si kutandika kusenza luti n'ogaana okuvaako njagala nnyo okutendereza Ekereziya Katolika olw'emesegi enkwafu gye baayisizza n'ensoomooza obuprotesitanti ekkanisa ya Uganda ekkanisa ya Uganda mwetereze mutiisatiisa abantu ku COVID lwaki mu byobufuzi tewabaawo COVID nabbanja gy'atambula ng'agaba ssente nga tewabaawo social distance nabbanja asobola okuba ekisaawe ekiramba kyonna ne kijjula n'abaleeta mutwalo buli omu Museveni agabudde awo tewabaawo social distance tewabaawo tenti tewabaawo kiki abantu ne beekomeka ne balwanira ssente ne bakola batya awo tewabaawo COVID-19 tubadde mu by elections tewabaddewo COVID-19 abantu ababadde mumpe cases eziri ebugerere za COVID-19 ziri luddawa lwaki COVID-19 abeera mu makyaki ate nammwe ne mukkiriza okubuulira abantu omuntu bw'akiwulira mu kyaki nga Ssaabasumba akyogedde agenda n'abuulira abaana be bannange COVID waali naye abasajja mmwe babatiisa COVID bo bali mu kuzimba bali mu kubba bali mu kukola bali mu kutemula mu COVID osanga abapoliisi nga beekomese ku kabangali emu abantu 18 ne bakwata abasibe 22 bonna ne babateeka ku kabangali emu bantu 57 ne batuula ku kabangali aka COVID nga tebakwatanga nga tetulabangako ku mulambo gwa wapoliisi nti COVID yamukutte mwe abanaddini bwe mu either you're with us or not we are not going to respect you abafarisayo Yesu yagana okurespectinga abafarisayo I will not respect you people sisobola mpaka bwe munayimirira ne mukola omulimu gwammwe gwe muyina okukola mpaka bwe munayimirira ne mukola kye muyina okukola mpaka lwe munayimirira ne mukola omulimu Yesu gwe yabatuma Yesu yagambye bw'ati Yesaya yagamba bw'ati abantu tubajjeko evvu tubatikke engule abantu tubajjeko amaziga tubawe essanyu bafune essanyu mumanyi lwaki Museveni yayonoonya omusimbi mungi nnyo mu bannaddiini n'abayimbi ebyo ebintu bibiri birina amaanyi kuviira ddala mu Bayibuli ekyamagero kimu Yesu kye yakola ekyokuzuukiza Lanzaalo kyateeka ensi ku bunkenke ne batuuka okuteesa okugamba bombi tubadde Yesu tumutte ate ne Lanzaalo tumutte Yesu tumutte ne Lanzaalo tumutte bonna baveewo
naye Yesu buli yasomesanga buli yayimiranga okusomesa nga alangira abafalisaayo obunnanfuusi nga abalangira obuyaaye nga abalangira yabagamba Yesu olumu yasomesa enjiri n'olwaleero ekyantabula omutwe simanyi na bwe nnyinza kinnyonnyola nekibuulirako naye nnyina engeri gye nkiwulira naye kyannema okunnyonnyola nga bwe nkiwulira Yesu yabagamba bw'ati basajja mmwe musengejja ensiri naye ne mumira eŋŋamiya. Kazimba Mugalu namulabidde ddala ng'alwana okusengejja ensiri nga Kazimba Mugalu amira eŋŋamiya ng'amira eŋŋamiya. Kazimba Mugalu wagambye abantu nti no bagenda kudda mu ssomero okakasa abaana bagenda kusoma Kazimba Mugalu tubeetinge Kazimba Mugalu tubeetinge naawe abaana bagenda kusoma okakasa nga abaana bagenda ku ssomero banaasomayo nkugambye bwe bamala obbajjako school fees abaana bamwe bagenda bazza ewaka. Kasita mulya nga amawulire gatandisa okubaleetera ebibuuzi bya COVID-19 simanya egende bagaddewo ate Nezalandi egambye bagenda mu lockdown ate gundi nayo bwe batyo ennyonyi za kata zigambye tezigenda kukkiriza abava e Kenya. Gwoba olowooza mbu bakubalira Kenya bakubalira Netherlands bajja Uganda kitegeeza Uganda era olunajja ajja kujja akawungeeza ddaawo awo muteetujjo era nga bwe mulaba covid Netherland covid amasomero nga gadde abaana badde waka. Aba basajja mugende nga mubabala step by step nze ntunuulira amawulire ne mmanya Museveni kyazzaako kubanga amawulire gage ba editors babe beeditinga ekintu ne mmanya wowe kigenda okuggukira era basaabuludde message ya Ssaabasumba w'e Lubaga ne bagireeta nga tewera ne bagireeta nga nnema ne bagyogera kifuula nnenge. Ekyo Ssaabasumba kye yagambye ekyo Ssaabasumba kye yayogedde. Amazima gennyini omusajja Kazimba Mugalu njagala nkubuuza ekibuuzo mumbuulize Kazimba Mugalu saagala tugende mu Bayibuli nti mubuulire Banathani abagenda mu maaso ga Dawudi saagala mubuulire ba Akabu abagenda mu maaso Eliya eyagenda mu maaso ga Akabu saagala mugamba Musa eyagenda mu maaso ga Falaawo. Bwe naamubuulira ebyo ebinene omanyi bamanyi obyegaana. Kayiwa yagambye abine bya Pawulo yabyogeranga muntu ate bw'oba onyumya abantu tondeetera Pawulo ate Pawulo muntu nga nze njagala biri Yesu bye yayogera biri tombuulira Pawulo. Kazimba Mugalu yakyusi ani Kayiwa yakyusizza Bayibuli. Kayiwa Bayibuli yagikuddemu empapula naye alinga bujinge yagyokya yagambye ekyo Pawulo yakyogeranga muntu. Okitegedde? Naye Kazimba Mugalu nga tuvudde ku ba Akabu tuvudde ku Eliya tuvudde ku Musa. Kazimba Mugalu senga Katonda akukoppayo olwaleero n'ogenda mu ggulu nga manjeeri okakasa osobola okutuula mu tenti awatudde Jenani Ruumu. Osobola okutuula awatudde Jenani Ruumu ne bakugamba ssebo Kazimba noonyaawo okutuula. Noonyaawo okutuula kati ngeri waliyo Sokolo waliyo Bote waliyo Amini eno waliyo Jenani Ruumu waliyo Eliya waliyo Musa otuulawa. Era Kazimba Mugalu nkimanyi otambula bulungi nnyo n'ogenda otuula kumpi n'Obote Kayafa Obote gundi Piraato bw'oba tosobola kuyimirira n'owolereza abatalina ddoboozi Katonda nga kye yakutuma nojja n'otandika okukyusakyusa ebintu otuba otya obubaka bwa Krismasi n'ogamba mbu abakyala babadde bakwese ssente baziwa abasajja benenye newa Katonda babaddize ssente n'abasajja bakwate eyo message ddala ye yaleeta Yesu. Ekyo kye kyaleeta Yesu kubanga tetusobola kugenda ku mbaga ne tubuuza omusika tetusobola kugenda ku lumbe ne tubuuza omugole. Era nyina politics mungi nyina ebyokwogera bingi sizoni ya mwana kuzaalwa nayimiriza byonna ne ngamba katusooke twogere ku mwana okuzaalwa. Omwana yagenda okuzaalwa yazaalwa lwaki yazaalwa. Tusobola okwogera ebintu bingi nze ndi musajja muvubi nsobola okujja wano ne mbuulira abantu ku by'okuvuba ne mbabuulira oli n'akwata ssente ze n'agenda agula obutimba. Okitegedde?
ndi musajja wa boda boda waliwo n'omuntu gwe nabalira boda boda n'agigula n'agiteeka e Kampala bagimuvugira ebyokwogera mbirina naye olw'okuba season omuntu olina okumanya season. By the way ne Katonda waffe Katonda wa season Yesu yagamba ntumiddwa okulangirira season. Season eriwo ey'okuluma obujiji, season eriwo ey'okubonaabona abantu babonaabona. Pastor Muwanguzi abantu bamukabiridde nga wasigaddewo family 14 zazze bategedde luvannyuma ng'ente gyasaze yonna eweddewo, omuceere guweddewo, sukaali aweddewo, ne bamulumba family 14 maama ne taata ne bakaaba. Kakati ate ffe totuwedde, ate ffe aba people power, ate ffe aba ne yeewolayo ebintu bya mitwalo 50. Abantu bali mu bujiji nti omusajja asobola okujja ne mukazi we n'amugamba tugende batuwe nga ne taata ze bamu n'agamba kakati wabula buli tuukayo togamba nti nno nze ndi bbaawo kati ofune nange nfune. Ebyo si lwakuba nti baagala obikola. Ebyo si lwakuba nti no baagala obikola. Nedda, abantu bali mu mbeera enzibu. Jjinja baajavuwaza. Abantu beerubuuka baali badde kati tebasobola kujja nti wali agabye ekintu bajje bakinone. Jjinja yali ngagga. Bannayuganda tebamanyi bintu bya kusabiriza, bannayuganda beekolera. Olaba ne mu mbeera eno enzibu bannayuganda beekolera. Bannayuganda beekolera ne babakuba emiggo, beekolera ne babajjako emisolo mingi, beekolera ne babaseera amazzi, beekolera ne babaseera amasannyalaze, ne babaseera transport, naye era omuntu n'asigazaawo era akatono akamubeezaawo nga zonna zigenze mu gavumenti. Kazimba Mugalu n'otayogera ku ebyo. Kyogamba Kazimba Mugalu tosomangako ku Isaaya 61. Kyova olaba njagala Abakatuliki. Siri mu Katuliki naye at least Abakatuliki baleeta message. Nga message yaabwe evudde wa Papa direct. Ne waffe eri ebunjako wansi. Ekereziya nebuulira ekyo ekyawandiikibwa. Omwoyo wa Mukama ali ku nze, Mukama antumye. Era ate mu abalokole essiboge. Mulaba mmwe bugingo mwamulabye. Bugingo yagambye maama bane buli muntu. Katikkiro tumuwe omudaali. Abantu bavuma Katikkiro. Bugingo yagambye bwati. Ffenna twali tetukimanyi nti Ssaabasajja Kabaka alituuka ekiseera kino nga mulamu. Bane buli omu yeebaze Mukama, Ssaabasajja Kabaka mulamu. Naye bwetayogera nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde mwatuvuma. Bugingo omufalisaayo omunnanfuusi kati yeebaza Katonda. Naye nga social media, kerere ya social media ye yatasa Ssaabasajja Kabaka. Ssaabasajja Kabaka okutaasibwa social media. Wabula yagambye bwati. Mazima Katikkiro n'avayo n'abagamba nti nno oli alaje. Abaana ne mugaana ssebo nga mwagala annyonnyole mu bye mwagala okumanya. Naye bannanga Abanyarwanda nga twalwanirira Kabaka. Abanyarwanda mwalwanirira ddi Kabaka? Eri Bugingo akikuba ku media ne mu church Abanyarwanda bazze kubanja ttaka. Munyarwanda munnaabwe ali ku media akikuba. Mulaba strategy y'abasajja abo. Mubasembereze nga mukimanyi. Bajjajja ffe ensobi ze baakola tetugenda kudda kuzikola. Bajjajja ffe ensobi ze baakola mu Uganda ne mu Buganda tetugenda kudda muzikola. Ssaabasajja Kabaka tatunulwa mu kamwa. Naye okukwata Ssaabasajja Kabaka nze ndi mujjo mu Buganda bwawa Abanyarwanda ettaka ekibuyampe Kololo. Era bwaba nga yagala nsirike. Bwawa Abanyarwanda ettaka ekibuye ampe Kololo obe Buziga nsirike. Bw'atalimpa sijja kukkiriza. Kananula asse bannayuganda afune ettaka ekibuye. Nze ngende Buwama nedda ssebo. Sijja kuzimba Buwama. Ina okumpa ettaka eririmu ennyumba e Kololo obe Buziga. Ndyoke nzikirize Abanyarwanda babawe ekibuye. Mulaba abo abasajja bwe balina strategy. Poliisi yaabwe, media yaabwe. Owaabwe ali ku media akikubira na mu Bayibuli abooluganda Ssaabasajja Kabaka yawona. Ssaabasajja Kabaka yalwaki Bugingo. Lumbu ye yagenda okukimanya nti Ssaabasajja Kabaka mulwadde. Lumbu yali ebunaayira. Gwategeera ennyo Ssaabasajja Kabaka gwazaalibwa e Masaka. Wali ludda. Bana video ya leero oba mundaba. Video ya leero ngezaako okubalasinga screen. Screen ennemye ndi ku lutimbe lunene.
luli bweruti nzirako eno nembanga awula nenkomawo mu makati nendabanga ali ebbali naye nze nja bitereza mu muleka agende wamalabayo njagala okubuuza bannaddiini lwaki tutuka ku mazaalibwa ga Yesu ne mutatubuulira lwaki Yesu yazaalibwa omuntu akimanyi oba nammwe temukimanyi mukitubuulire mwanona ki mu masomero mwanona ki mu theology abo balokole bagwe eddalu bo baafa Museveni yakwata abalokole bo n'abazingazinga n'abakkakkanya n'abasuula mu kasero olwaleero ndeese kyawandiikibwa kya Isaaya ekigamba Isaaya 6 olunyiriri lwa 3 olugamba awali ennaku tusimbewo essanyu mwe bannayuganda tusobola okusimba okusumululwa awali okusibibwa mwe bannayuganda tusobola okukikola omwaka guno nga netuyingira omwaka ogujja nga tuli bapya netuyingira omwaka ogujja nga twejje mu kikoligo ky'obuddu tusobola okuyingira omwaka ogujja nga twejje mu kikoligo ky'okufugibwa tusobola okuyingira omwaka ogujja tusobola okukikola omwaka guno netukola bato lwaki abantu bano tubaleka bo ne beebaka nga ffe tetwebaka lwaki bo beebaka nga ffe tetwebaka omusajja Yesu yatambula n'afefeta abo abasajja abalokole be mulaba abo bwe bakunyumiza enjiri yaabwe eringa ya ASP bwe bakunyumiza gyenvudde waabwe naye Mukama amaze obbajjayo abaleesa abawadde kasente Bugingo yagamba nnyina ennyumba erimu kyonna kye wali olowoozezaako ku nsi nekyotagenda kufuna nekyotalabangako eyo Bungereza nkiyina wano ennakedde nkiyina mu Pentagon Bugingo nga yayogera baweereza Mukama nga bakyali baavu batambuza ebigere nga bakyali baavu bwe baamala okugaggawala tebaagala na kukimanya tebaagala na kumanya Mukama amaze okubataasa abajjeeyo eri bwe bamala okutuuka abasajja ne beefuula ekirala mmwe kambabuulire tweteeketeeke tugwe Katonda Musa alina ekintu kye yalaga Mukama Musa bw'amala okukitegeera n'amanya nti ye si mwana wa Falaawo yagenda n'obusungu Musa n'agenda abeere nabo n'asanga Omumisiri ng'akuba Omuyisirayiri kyekyalaga Katonda Musa teyakayana yamunyoola ensingo n'amutta n'amuziika mu musenyu Mukama n'amanya nti ono omwana omutima gw'ayina ajja kusobola okujja abaana bano wano naye bwe muleka wano ne guno omutima ajja kumalawo Abamisiri ate bajja musiba n'akwata Musa n'asooka n'amutwala ku training n'amubbawo n'amudduka ne bamuwaabira Musa n'agamba Falaawo n'agamba wangi muzzukulu akikoze mumuleete Musa n'adduka n'awaŋŋanguka n'agenda e Midiyaani eyo n'amalayo ebbanga n'awasa n'okuwasa ali mu ttale ali eyo abeera akuba ttayiki yekka ali eyo mu ttale alunda ndiga Mukama gye yamujja nga amaze omumutereeza n'amukomyawo ewa Falaawo n'amugamba ku mutima gwe nakulaba nagwo genda oggyeyo abaana abo yamala kulaba nti nakiyina Musa yamala kusuula mulambo ku ttaka sibagambe musuule emirambo waliwo omuntu agigula waliwo omuntu agula omulambo gwa Museveni omutwe gwa Museveni kandiho nagaanyo kyogera ekintu ekyo muntu gwe sigenda kuddamu kukyogera era sikyogedde neewuunya bwewuunya bantu nti awo we tutuuse nti omuntu agamba mundetera omuntu ogwo Musa yamalirira omu bw'ati Musa yamalirira omu bw'ati n'agamba ajja kufaafagana nabo mmwe bannayuganda tuyina okumalirira okulaba nga twejja mu kikoligo ky'obuddu kubanga abasajja olunaku lwa Katonda olw'okusumululirwamu baalukwata baaluwamba constitution baagiwamba constitution yali egamba mbagambe tewali kiri mu Bayibuli tewali kiri Uganda kitali mu Bayibuli constitution yali egamba ebisanja bibiri vaako tuba kubanga twafunayo ku muntu tuba kubanga twafunayo mu process eyo nga twafunayo nayigaga najja atukwatamu oba kadaaga busoga senga teri bwetyo kati n'oweekaseese najja atukwatamu Museveni yali alina 2.16 oyo yandibadde muntu mulala ng'atufuza ebisanja bibiri oyo nga bwekaseese
kati senga Kasese teri bwetyo kati oluddako Omunyoli atukwatemu waluswaka atukwatemu awo atufugeyo kimunga kya Trump oyo ye tumujjeko tumugambe gwe tukujjeko kubanga tewatutereezeza bulungi gwe waluswaka mumanyi ba president Museveni baliridde ebintu kati pipe ekwata wa mukyovula bayagamba kati emirimu agenda jiwa baana babagagga agenda omwana wa Mutebire ate yagenda okubeera gavana wa banka okitegedde omwana wa Lugunda yagenda okudda waawo omwana wa Mbabazi yakulira amafuta e Uganda omwana wa Mbabazi amama ate ali mu mafuta e Bunyoro okitegedde kati ffe tusigale nga tuli baddu naye ng'omwaka gwa Mukama ogw'okusumululirwamu sizoni ya Mukama ey'okusumululirwamu buli lwe tugenda emyaka 5 buli lwe tulonda pulezidenti ajja alina obuyinza obusobola kyova olaba Kadaga abadde mu palamenti ng'abasoga be bajjudde palamenti ate si mu bubi kati nga bwe yavuddeko abakyoli bakikwate naye ne Museveni aveeko abeekasese bakikwateko Abaganda babadde Abaganda balina kikwata nabo bakifuga emyaka 10 tubatunu ate omanya abo Abaganda ye Uganda abo bote tulina kyabakolera kyovula bane Museveni basirwaza Museveni akimanyi ye tasobola kweyimirizaawo yakwata Nadduli n'amusirwaza emyaka gyonna n'amunywamu omukyuzi n'amunywamu bw'amala omugayagayanga ekikajjo yamulese talina mukyuzi n'amusuulaawo kati ne bwayogera ebifaanana bitya sandalayiza tebikyatukolera makulu ebyamakulu byonna Museveni yabidaliyutinga era akozesa Abaganda n'abasirwaza n'akola bw'ati n'aleeta Abaganda n'abakola bw'ati kuba akimanyi bo tebeemala naye nze mbuuza mwe bannayuganda tetusobola kwejja mu buwambe Yesu yajja n'akikola tetusobola kwambala ngatto za Yesu no tukola kintu kino waliwo omwana gwe nakolanga naye ku New Vision bamuyita Kalanda yali yeeyita Elton eyayimba gundi papaali you look like a popo uyu mwana ekyamunkyaya kuwalampa His Excellency Kyagulanyi nga bayimba gundi abaana be yayimbamu Matyansi Butyampa mbuna alina obubwabwe bubiri babusindike wasse Bagulanyi akamu nakakuba tteka kala nakakuba oluyi oba banaye bwagwe faawa oba bwafa oba bwabaki oyo mwana alina oluyimba lwe yakuba n'agamba naye Mukama waje waleke engatto zo Mukama waje waleke engatto zo Mukama waje waleke engatto zo nti naye wabula lukalubya olugendo nzambale nange ntambule kuba lukalubya olugendo tetusobola kwambala ngatto za Yesu ne tujja tulwana okukutula ekikoligo kya Piraato lwaki tetusaba essaala eyo oyo mwana Elton era yanyiiza nnyo we natundiranga emmere ku New Vision olwo nga serebu n'agamba munnange sisobola genda mu buwoteeri bwa wano bajja kunkubirayo ekifaananyi kitambule kakati gwe ndeeteranga emmere ng'era eyiye ngimuleetera munda nze naliisako baserebu mu New Vision omwo nga serebu tukola naye okitegedde n'agamba kati sisobola kulira mu kawempe bajja kunkuba ekifaananyi bulandi egwe ng'emmere ye ngimuleetera special ya Kalanda naye yayimba naye Mukama waje waleke engatto zo tambule naye lukalubya olugendo bannayuganda lwaki tetwambalako ku ngatto za Yesu waakiri abasobola tulwanirira abatasobola bakazimba mugalu kuba tetujja nakwesiba ku kazimba mugalu nga naye ali mu buwambe naye bw'oba oli mu buwambe nze Gandula limpe gwe yogera bwogezi nti bannange nti akasozi kannemeredde nti naye ndabye mutabani wa Katongole nze siyono gye nja kugisoma nga wempeereza tofaayo kwate Gandula olimpe mumugambe bugambi nti nze kitaffe mu Katonda nja kwambala ebigere bya luumu ebya Musa bwe biba binene nga sisobola kwambala ngatto za Musa nja kwambala eza luumu Museveni ankube esasi mu mutwe oba nze mujjeko anti luumu yakuumanga emmundu munzikiriza embeere Ssaabasumba waggulu awe Namirembe nga nze njambala Gandula ate awo mba sirijjaamu kubanga eri Gandula lirina amaanyi
walayi mba sirijjamu ne bwe mba ndi ku booda dyenyamba dyensulamu dyensibamu Museveni ankuba essasi nga ddala ndi muganduula ensi etegeere nti Uganda efunyeyo luumu omulala. Kazimba bwe baba bakuwamba yogera okusinga okutubuulira ebyekisiru otugamba otya nti Yesu yafa abakazi bajjeyo ssente baziwa abasajja. Eyo message toyina by'otubuulira. Eyo message yakuzaabwa kwa Yesu baafidde. Olaba eyo message ne bw'ojogera ku birthday ya mutabani wa Katongole 19 December sigitwala ogibulire ku Yesu. Mboba naye mulekerawo okugamba essente z'ekikyala n'abasajja muziba weeko mugende mwenenye. Kazimba mugalu baba bakuwamba yogera mpe ganduula akati kampe olabe kyensobola okukola ekkanisa ya Uganda. Mulabe kyensobola muwulire statement buli lunaku, muwulire message buli lunaku. Mulabe oba Museveni tasobola kuta Uganda eyo nga nze Ssaabasumba ku kasozi awo waggulu. Kolo luumu gyali mutandika n'okumulabako akawungeezi ng'atambula awo Namirembe. Kuba abaawulira ddala nga yazuukidde. Luumu yabula n'abula tuddamu kumuwulira ku lunaku lwe nga tugaye maama bwe bwali bweruti luumu baamukuba essasi. Tewakyaliwo nakugamba bannaye neekanzaawo omuntu atambula alinga luumu Namirembe. Luumu lwaki agenda neyeebakira ddala neyeebaka n'abulira ddala. Waakiri ku kijja kye kwali baddeko malayika akuumako nga ekya Yesu basangako omuntu n'ababuuza munoonyaani. Naye luumu ye wuwe tekuli waayi abadda mu bigere bya luumu muli babi nnyo. Nze mukwate ganduula eyo mugimpe. Ate temumpe eza Ssaabazonto kuba njagenda abeganduula muleete ya Ssaabazonto mugimpe. Njagala eyo Kazimba Mugalu. Nze Kazimba Mugalu nkubuulire munnaddiini mu biseera nga gavumenti enyigiriza abantu akola ati. Mukama bawo omukisa. Yesu yajja okusimba emirembe awali ennaku. Yesu yajja okusimba essanyu awali amaziga. Bayibuli yegamba Yesu yajja okuzzaamu abantu amaanyi nti bwe bamala okuddamu amaanyi babeere ng'emiti emigumu egyasimbibwa ku lusozi amaanyi. Bayibuli egamba nti n'ekitiibwa kya Katonda kirabisibwe. Omanyi lwaki abantu tebalaba kitiibwa kya Katonda munda mu bo? Omuntu omugamba otya nti Katonda waali nga ne ku lunaku abaana be tebasobodde kulya nnyama? Abantu bagamba otya nti Katonda waali nga ne mukazi we teyasobodde kunywayo ku kasoda? Waakiri yali badde akweka akacupa kasoda abaana ne beebaka ye maama n'akamuwa. Namugamba maama w'abaana munnange obaddewo omwaka mulamba. Abaana bo beebase, Ebeni yeebase kanoko kanywe naye ne maama teyasobodde kanywa. Waliwo olumu ng'olina okuleeta ka maama yeka abaana bakulu naye abaana tebaaliwo luli lwe mwana. Kyova olaba owange yatula n'aŋŋamba nkimanyi olina amannya mangi naye omwana wange ye Ebeneza kiki Mukama atujje wala jjukira. Mukama gy'atujje omwana ye Ebeni. Waliwo olumu nga kiri bwe kiba kiganye kasoda ko kamuweera Waakiri mu kisenge n'omugamba kanywa abaana nga tebatulaba. N'obagamba mwe mugende mu nku mwe mukirire ku mazzi omukyali wano temwasimbuliza nti ente zijja kukutula. Ente zikutula muli wano muzannya enkoko ziri ebinyeebwa ekimuli kikunkumuka ekyebijanjaalo. Abaana bonna ne bagenda n'omugamba kanywe. Bwamala n'okwata empute n'ogikuba empale n'ogizaayo ku dduuka. Abaana si kulwa nga balaba empute ne bagamba taata ne maama baakoze batya. Empute n'ogizaayo. Mumanyi gye mwava sika abaana. Naye omuntu yalemereddwa Waakiri n'okuwaayo maama w'abaana kasoda. Oyo omugamba otya mbuno Katonda waali? Omugamba otya mbuno Yesu yazaalibwa? Yesu yazaalibwa kukola ki? Mbu Yesu yazaalibwa abakazi bakwate ssente z'ekikazi baziwa abasajja. Kazimba Mugalu weebale kubuulira. Mukama akuwa omukisa. Enjiri yatuuse. Katusabe. Katonda wa Ibulayimu ne Isaaka ne Yakobo nkwebaziza olunaku lw'olwaleero. Yesu tukusaba okwo omulundi omulala Mukama komawoke kubanga be watusigira abaasigala mu ntebe yo bonna beegatta n'Abafalisaayo, bakabona beegatta n'Abafalisaayo okubonyaabonya abantu. Mukama waliwo omuntu ali mu yeekaalu ng'omukono gwakala. Omuntu ali mu yeekaalu alina ebbango. Omuntu ali mu yeekaalu tasobola
kutambula naye nga bakabona webali tebamanyi nako ti omuntu asabirwa n'awona. Mukama abo abantu batandika okutunda ebyamagero. Mukama Uganda atalina sente tawona. Yesu komawo gwe wennyini otereze ekisibo. Yesu lwaki tokomawo ko mu kanisa ya Uganda kuba yafuuka empukuze abanyazi. Abasajja bakuŋŋaanya sente za Church House. Abasajja bakuŋŋaanya za kuzimbira bakazi baabwe bakubiri. Hey, omukazi bw'amunyiizaako tamunyaga, amulekera amaka ge gonna ne byonna n'agenda n'azimbira omulala. Hey, naye azijjawa okukukwatako mitwalo 2 okwogerako ko naye ate 2 okuba essimu ayogereko naawe osooka kusindikako sente ba screenshot n'omuweereza n'omugamba nze ngenda okukuba n'agamba okay kakati kuba emitwalo 2 zibe eddakiika 3 bw'oyisaamu nga akujjako okyamubuuzaako bubuuza ezo ziweddeko. Mukama ekyo kyekiri e Uganda. Waliwo omu yatiisatiisa omwana namugamba ogaanye okuwa eky'ekkumi nsabe bakukomyezeewo mu keesi, ogaanye okuwa ekibereberye nakusabira n'ogenda eweeru otandise okukola towa kibereberye ofuna sente mmeka? Nfuna kakadde kamu n'emitwalo 5 ogwo omwezi sooka oguleeta ekibereberye bw'ogaana ngenda kusaba bakomezeewo mu keesi. Omwana yadduka emisinde okuweereza akamu ekitundu tebamukomezawo mu keesi. Ababasumba bwe baba balina amaanyi agaleetera omuntu mu keesi n'okumujja mu keesi Gideon nga bamuziise bonna tebakuŋŋaana, bonna bakuŋŋaana. Abalimba, ababbi, abali b'ebikajjo, abatuufu, abayaaye, abalogo, abenzi bonna bakuŋŋaana, ab'emmundu bonna bakuŋŋaana be baaliwo bokka. Gideon kambaka Gideon nga teyakomawo. Gideon nga teyakomawo ate nga battamutte. Katonda waabwe nga teyabagamba nti n'omwana wammwe bagenda mutta. Kanti olwaleero olusozi baalutwala. Bwe ne bakutiisatiisa leeta sente. Leeta sente ogenda kufa. Owaabwe nga yafa baali luddawo. Bali ludda wange owaabwe afa. Babalimba. Mukama komawo otaase Uganda. Mukama nkwebazwa olwa Ekereziya Katolika. Erimu abasajja aboogera. Naye Mukama ekkanisa ya Uganda y'Abaprotestant omusajja yagifuula empuku y'abanyazi. Anoonyaamu za Church House ate Mukama aba abalokole. Naye Mukama lwaki toleeta ekintu ne kiggalawo ekkanisa z'abalokole zonna? Mukama lwaki tokola nga kye wakola e Yerusaalemi? Ekkanisa eno n'ovuunika embaawo n'ovuunika emmeeza mu Uganda. Mukama tukukoowoola jangu okole ku basajja bano mu linnya lya Yesu. Mukama ekitiibwa n'ettendo tubikuddiza ennaku zonna ez'obulamu bwaffe. Amiina. Gwaleero gamba nti ayi Mukama olunaku lw'olwaleero mpulidde ekigambo kyo nenzikiriza n'omutima gwange nenjatula n'akamwa kange nti ndokose. Mukama ndokose omwoyo omutukuvu anuŋŋamye ntambule mu butukuvu n'obutuukirivu mu linnya lya Yesu. Amiina. Abalungi Mukama abongera omukisa mwebala okujja genda osubscribing ku YouTube channel yange eriko ASP Asiimwe Bible and Politics. Newankubadde Bible ASP ekyo mukikyawa oyo omupoliisi tuyagala muwulira. Asiimwe Mwesitana wamukyawa tuyagala mulaba. Bible eyo yeekuwunyira ziizi tuyagala kubanga n'omwana we yasooka eyakukwata eyakuleepinga yali akutte Bible ate ng'akusiiga amafuta. Era we waava oli omwana n'omwana tomwagala kuba ekisajja kyakukwatira mu prayer room. Kati byonna wabikyawa. Politics ye yakuleka ng'oli nnamwandu, yakuleka toyina mwana bamukubba essasi mu luba. Kati ebintu bina byonna wabikyawa ate byonna nabigatta lumu nembireeta. ASP Asiimwe Bible and Politics. Mutabani wa Katongole Benjako. Mukama abawa omukisa. Buwama. Mwebale nnyo mwebale ddala mugendeeyo mu subscribing. Buli lw'onoolaba, buli lw'ona subscribing ojja kuba onyongeddeyo ekikoyini. Nange ndekerawo okulya kubusi. Mukama abawa omukisa. Katonda abanjagalire tusisinkane enkya mu politics. Mukama abanjagalire. Nsigadde ndi muweereza wammwe Asiimwe owa Bible and Politics. Mbagala nnyo mweraba.